Uganda yegase ku mawanga nga Nigeria na Malala okubulwa mukka ogwatumwa oxygen mu malwaliro agajjanjaba abantu abakwatiddwa ekirwadde kya ssenyiga omukambwe kubanga gwe gubayambako mu kussa. Obwalalikimu bwe tulina mu mbeera ya COVID bwetuuse tufune obwalalikimu nti amalwaliro gaffe tegalina oxygen amala. Tulabye nga abantu abatuuse mu stage eya waggulu ey'obulwadde abeeta kugenda mu intensive care oxygen afuuse ekizibu. Okusinziira ku mukenkufu Osengoba Fred okuva e Makerere agamba nti oxygen okubulawo kiviiriddeko bangi ku balwadde bano okuva mu bulamu bw'ensi eno so ng'abandi baddukidde mu maka gaabwe kyokka ng'ate nayo baba bamwetaaga. Amalwaliro obadde galina oxygen machines naye nga tegasobola kutuwa oxygen wetwetaaga tuba okuba nti amalwaliro tegasobola tugasobodde kutwala abalwadde bonna abayi ennyo abalwadde abasigadde bagenze mu maka gaabwe. Ebimu ku binokoddwayo abakugu ebisinze okuleetawo ebbula lya oxygen be balwadde ba COVID-19 okubeera abangi kyokka nga n'ebbeeyi kwagulibwa nayo eri waggulu. Sirinazitazirabika tamala layini ya oxygen yali gye bamukolera 5 cent buli sirinda eno kumpi egula emitwalo giringa 20. Kati bw'agenda mu ddwaliro nnaku 2-3 ogenda bakyazize miliyoni 3 abasinze okukosebwa beba abantu abakuliridde mu myaka ababeera bakwatiddwa COVID-19 era wano Profesa Sengoba bana abawadde amagezi okwewala enkungaana bambale obukookolo n'ebirala. Ddala abakulu myaka 6 n'oggo bateseeko okulaba nti ogenda mu kuziika mu kusaba twagala basabe naye bageze okulaba nti basabire eka bakisoboka okuziika embaga ebintu ebyo bitututtenya abakulu kugira tubulindako paka embeera lwe gyetereera oboolyawo ne vaccine netusangira ng'omukulu w'ezaati. Ebbula lya oxygen kijjidde mu kaseera nga Uganda nayo eri mu keeterekerero ak'okukola eddagala erinaayambako okuziyiza ekirwadde kya COVID-19 nga n'ejjo ly'abalamu omukulembeze w'eggwanga aliko eddagala ly'ekinnansi lye yatongozza okuyambako mu kujjanjaba nabono. Abasawo abakugu wano we basinzidde ne bawagira Uganda okukola eddagala lyayo era bagamba abakugu beerina bakisobolera ddala. That there is now enough evidence to make countries even as poor as Uganda who has fired to make their own vaccine. Mu ngeri y'emu Uganda ng'erindirira eddagala lya COVAX okutuuka kuno abasawo bazizzaamu bannayuganda amaanyi ku ddagala lino kyokka ne balaga okutya nti lyandirwawo okutuuka kuno. And we have new stories that some vaccines are here and not. We don't know about that. But in general, this COVAX facility, there is a caveat that the delivery date is not set. Wabula singa lituuka mu budde bannamukisa abanaasooka okuliganyulwamu kuliko abasomesa abasawo olw'emirimu gyabwe n'abantu abakuliridde mu myaka bakufiibwako mangu. Kalungi Betty, Delta TV, Amasukkulumu.